Kasuku nja kufiira mu ngalo. Kasuku nja kufiira mu ngalo. Ate mufiira mu ngalo batya? Anti gwe nkwatakwata nze nna ndi damage. Nze naggwawo nzenna. Anti kati mpe. Gwe nkwatakwata olabe. Sijja kukuwa ssente. Gwe omusajja bweyekaliza ddala. Sirina ssente zingenda kuwa. Wampadde ssente z'obwa ti wa ani yalabye ani abaddewo. Genda ku poliisi. Kiri mu kamera. Kiri mu kamera. Kiri mu kamera. Obadde olowooza nno tuli ku ki? Genda ku poliisi. Obagambe nti oli ssente za mwana. Honorable, kati ssaawa zino wetwogerera tulina concerts 2 ez'amaanyi mu kibuga ku Friday. Olowooza mukwano gw'ono Pallaso anajjuza okuba otulabe ng'omwana atatya ddenja ayinza omutwala? Ate Pallaso bajjuza oba tajjuza, ekikulu kyesooka kwebuuza, Pallaso's music, is it a good music? Awo sooka okituddemu. Kituufu. Pallaso alinayo ku nnyimba abantu ze baappreciate. Simanyi tukkirize. Nze Pallaso siyinza amwagala ennyo kubanga discipline ye gyeyekolaakola egyo. Naye ate ku luno ate ngenda genda wa Pallaso. Ngenda genda wa Pallaso, sisobola genda wa Alien. Siyinza genda kwabo abali b'obukola bagende nga bampunyirira. Abanywi b'enjaga bampunyirire. No, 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 sisobola kugendayo. Abantu abalinamu kunsa bajja kugenda wa Pallaso. Yes, he's not a, he's a good musician. Si muyimbi mubi. Lwakuba amanyi okuuma erinnya. Pallaso. Amanyi okuuma erinnya. Kubanga erinnya litegeeza ntalo. Litegeeza controversy. Ekitegeeza controversy yazimanyi. Yazimanyi. Ate era sinaba kwekwe muli mu mutima gwange sinaba kulowooza nti Pallaso ate si ataddewo Alien Skin. Ye Alien Skin ate okuba nga yagipanze n'agiteekawo. Olowooza nenebeeramu abantu? Ejja kubeera bonna bonna bajja ate akati kye banoonya abaana abo music eyo gwe bakuba atucontrolling nga wano era bwe bakola ku Bobi Wine, Bebe Cool ne Chameleone mu myaka gy'ekyenda mu 2000 batufuukira ettabu ne bonoona ekintu kyaffe. Ne bakijjamu indiscipline, bakijjamu discipline, bakiteekamu indiscipline. Abantu bonna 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 abayingira nga bakola ebyo byakulwanalwana byakukola ki amanya gafuuke mazibu. Kakati awo bwe tunamala okwerwanyalwanya awo kati nga ne gundi naye atandika n'okwepiica kwepiica Gravity nga balwanagana ne Alien Skin bajja kulwana mu maaso awo. Baagala ku keepinga fire burning naye nga fire bagibaninga bakola biri indiscipline. Honorable akayimba k'okwepiica kakutuuseeko? Sirina kye nkaagalamu. Nkaagalamu ki? Ye okwepiica bikimu abamanyi Sibimanyi, sikiri na Luganda. Buslogan slogan abantu bwe bayiiyayiiya. Manyi oyo alina omuyimbi gwe yasikira gwe twali tulina edda omuwemuzi wemuzi Peterson Mutebi. Peterson Mutebi naye bw'atyo bwe yali yaleetanga abaana b'emmamba muzira bwabugumidde sebase walolololo ono oli oli mulira mulira ng'awo Peterson awemulira akati noono okwepiica naye bw'atyo yasikidde Peterson. Buli omu abaako ne gwasikira. Martin Angume yali asikidde Martin Angume yali asikidde Jimmy Katumba. Bantu balina ballot baron voice abalina balina amaloboozi ago. Owaye twabadde tukyali awo baffe n'asiima Pallaso son of Smile Good Music ajje amuyimbireko kubanga yagambye mba nkola dduyiro nina akayimba akanyumira akentera okuwuliriza. Abasajja batusse busi. Watusse busi kubanga wabala nnyo okusiima Pallaso. Naye Pallaso guwasiimye. Ssaabasajja tetugenda kunywa mazzi. Tetugenda kukoma. Si be babadde n'olutalo ne David Lutalo. Pallaso atufume. Atufume ku makya paka olweggulo Ssaabasajja. Naye temulina kyakola. Empologoma yasiimye. Mulina kumukati nga mmwe abantu. Naye Ssaabasajja twagala mpozi ojja Ojja mukubayo akaama. Ayitirira nnyo okwasamirira mukama wange. Pallaso ayitirira nnyo okwasamirira n'okutuvumaavuma. Aleme kukozesa advantage eyo. Akantu kuba mukutte mu ngalo. Bakozesanga advantage kutuvuma kutufiirako. Naye nga Ssaabasajja weebale nnyo okusiima Pallaso. Naye music wa Pallaso wamuvuma dda. Nkozi mumukwate mumukwate mumutendeke bwe bayimba. Sawa gwe Pallaso wadde Ssaabasajja yakuwadde. Naye ate tojja kugenda ng'omanyira abantu abakulu ng'obavumaavuma. Naye nga twakusiimiddeko. Tetwagala tetufutire Pallaso. Ekituufu. Olw'okuba Ssaabasajja yamugise. Naye olutalo lwammwe ne Lutalo. Olutalo lwammwe ne Lutalo. Kati ku kiki? Kati lwayingiddemu abalala. Anti Pallaso agenda kukola show. Hey! Alina okulwana lwana tomanyi nti sitanti abantu ba wano baagala nnyo sitanti z'okwefuma. Lindako Lutalo ne Pallaso bali mu sitanti batusiruwalirako. Omu apolomotinga munne. Naye abaana. Lutalo yapolomotinga Pallaso. Lutalo yapolomotinga Pallaso. Kubanga Lutalo big brand ku Pallaso. Ate ne mu music aspect Lutalo asinga. Simanyi simanyi mu music aspect Lutalo asinga. Naye nga nze kyemmanyi nti Lutalo ayimba bulungi. Ayimba bulungi okusinga Pallaso. Okay, naye olutalo lwe lumu lwayingizaamu mutabani wo ono alina show mu May. Misaki. Misaki Semakula. Anti naye yabaddewo. 19. Nga 19 jjukira Misaki baffe yamusiima n'amuwa n'ekitiibwa ssa. Kati yabadde awo nga baffe tamukoonako. Wabula Misaki. Olutalo Venero yaleese mu baana abo. Bateeka abantu mu drone tewaliwo n'akuba nduulu nti wuuno bamutwala mu drone. Ugandans, you are living a very stupid life. Very stupid life. Wabawaayo babafuge. Kababeera mu life yaabwe ey'abasiru. Bannayuganda munaana mugaana nemu okutegeera ensi yammwe collectively. Kati olaba bwenyumiriza oli omukazi yakulaga akabina nga kanyinya bunyenya bwe kati. Kali kawala katini kyali kikazi kinene. Wange tonziza mu ebintu bya kisiro. Oyagala okumpa emuza wemuza. Stupid of you. Shut up. Why are you continuing with it? But you said there was a naked woman that was dancing besides you. Yes. So I want to know, yes. The naked woman was fat, was small, so that I can have the imagination. It's none of your business. I started it because I'm the owner of the story. I'm the owner of the story. Ole, you bring your own story. When I read a webinar, Kati emboozi ogiresaawo. Eyo givuddeko. Omwami Amabira yakutwala mu kiraabu ng'abakazi bali bwereere. Si bw'agambye. Omukazi najja n'akunyenyeza ebbina mu maaso. Wena wena omutima ne gwagala okuvaamu naye ng'ati abasajja ba DP wandibazzewa ku mutima gwabwe. Nga tayambaddeemu wadde akantu. Temwalimu wadde ka G-string. Oluwuziwuzi n'aluteekawo tendira akantu nti akanyingira ng'akakola n'akateeka wano mu maaso n'abikkawo. N'alookayo kuba obuwoowo emitwalo ebiri. Nali nnywa kajuisi kange ebbina naliwulira wano. Wano nga bwendirabira. Generation yamu. Kati kambale okuwanjulira abalabe abatulaba. Totuwanjulira. Bannaye kambanju. Toyanjula. Toyanjula kintu kyonna. Ate obusungu bwaki? Obwo obusiru bw'abajournalist. Wajja otujjirako. Njagala kwanjula owa People Power Kato Lubwama. Lwaki otujjirako? Lwaki? Owa NUP. Toyambadde red. Enkofiira red, akatambala red. Ate UPC kikyali kibiina. UPC eyambala red, ssebo UPC era ngo yonna yonna eyawangula. Gw'oli mulango, lwaki tewagenda ne weesimba erango? Tebakyayinza tutusasula kutusiba. Tebakyayinza tutusasula kutusiba. Ongatta ku basiru ba NUP, nze nsobola okulaba. Ndi wa NUP. Era nki. Oli wa NUP naye oyambadde green ya DP. Nze siri wa NUP. Lwakuba alina ekizibu. Siri wa NUP nvaako. Alina kizibu ki? Oli waki? Ndi wa DP, ndi wa Solida. Nviiraako ddala. Naye Kati nange ndaba ka yellow. Redi mwatusanga nayo muleme kutumanyiira. Era bannange. Nze mbadde ne Redi emyaka 5 nga nyambala bintu bya Redi. Lwakuba Nuupu yazze kati tubive tubive. Mubiveeko kala za Nuupu. Tujja kwambala totumanyiira. Ate ono wa DP. Sebo wa DP. Ani wa DP? Igwe toli wa DP eyo kala za Nuupu. People power. Ezo kala za Nuupu. Baba no batwambalidde kati ona nyambalidde. Gwe n'oyambala ezizo eza DP. Owange. Ate n'ekirala. Kakati buli ono ye mubaka yekka eyaleka ambulensi ng'agudde mu bantu. Yagijjayo. Yazijjayo. Awe. Anti luli mwampalananga lwa binu kati gamba kubidde kino. Bakubidde square. Kino kinwobedda. Zoeda ndowooza boxer. Wada boxer. Kati wano nsobola okubeera mu boxer. Wuwo. Olaba n'obutebe obutumma lwakuba wuwo. N'amazzi mbu simanya ndi wange. Ne bwe neeyambula.